Bobi Wine akyekwatiddemu laba engeri gy'abadde asalamu ate mutabani we enviiri Zadrack esayidi eno. Ate nga munnange ku sayidi y'emu mutabani we Solomon Kampala munnange atulazeekoko wali ku girlfriend we esayidi eno mu katambi. Ate nga munnange ku sayidi y'emu Alien Skin naye munnange ali eno bali mufefeta ate munnange ate omutwe bali musala nviiri esayidi eno naye kiri mu kutambulira ddala bulungi nnyo. Bamita Jaminanti nsinza ku Jaminanti Ugi ngenda kubeera nga ntandika munnange wali n'omukulu Bobi Wine era nga munnange mukyekinzeko wali akatambi akabadde kagettinga viral wali era nga mutabani we yakatadde wali ku mukutu munnange ate gwa Instagram esayidi eno. Munnange Bobi Wine talina kyatasobola kukola muganda wange. Jjukira nti nno ekifo kyalimu munnange ate bwaguuga ekifo kinene era okutuuka mu maka gano muganda wange ssebo okuva munnange ate emitala okutuuka emitala ye yasalawo n'agamba nti ninofuna munnange ate machini esala munnange enviiri. Twalabako wali n'akatambi nga ssebo no Bobi Wine ng'ali mu kutungira munnange muwala we olugoye. Talina kyatasobola kukola omusajja wattu omukulu Bobi Wine munnange era ng'alabiddwa ko wali mu katambi abadde bambi ali mu kusalako mutabani we enviiri esayidi eno ng'ali musala bitya wali ka style gubadde muzigo omuheerere omukulu munnange Bobi Wine. Kansooke nkweko katambi kano ate ndyoke nkomewo. Bwekyo nno munnange ate bwe kitambudde ku mukulu Bobi Wine ng'ali munnange ate mu kufefeta ate mutabani we munnange enviiri wali gubadde muzigo omwerere era nga bw'olabye munnange mu katambi. Kakati ku sayidi y'emu nkebeddeko kyekinzeko ku mutabani we Solomon Kampala munnange esayidi eno avuddeyoko wali n'aterayoku akatambi. Jjukira nti nno girlfriend wono abadde munnange nga yakakuza amazaalibwa ge esayidi eno era wali atweddeyoko akatambi wali munnange girlfriend wa Solomon Kampala ndowooza omulengera munnange mu katambi. Ate ku sayidi y'emu n'ekyo ekifaananyi wali Solomon Kampala era ng'ali naye munnange ate wali nga kiri mu kutambulira ddala bulungi nnyo. Akatambi ako katwedinze nnyo ate wali ku mukutu munnange ate ogwa Instagram. Bwekyo munnange ate bwe kitambudde era nga bwe nti bwe mukyekinzeko ate mutabani we Solomon Kampala. Kati kankuggyeyoko ate nkutegeezeko nti nno kebeddeko era ku sayidi y'emu ku mwana mulenzi munnange ate Alien Skin ate munnange ke katambi ak'enkute akalala babadde eno bambi abadde mu saaluuni wano babadde muko ate n'oluboozi babadde munnange ate boogera esayidi eno ne mwana mulenzi munnange abadde amusala enviiri esayidi eno. Kansooke nkakuwe ate ndyoke nkuze. Abaana bakigagawaliddemu okola mulimu kyanze ndi mujjonkese Uganda is blessing. Ajjonkera ne bamukubamu engato n'addamu era n'addamu ku mulimu gwe muna n'alyawa. Nafuna amusaasira batakwagala bagenda mulabako. Nafuna miliyoni w'ekyatama. Ade mumpolampola n'akwebaza sayi kyankubise lwanfuna miliyoni Bwekityo nno munnange ate bwe kitambudde nk'ogambye nti nno enviiri munnange azikuzizza ddala ennaku zino munnange era nga zigenze zikula ate wali munnange ate okwenkana nga bwe yali azirina munnange esayidi eno era nga ku sayidi y'emu Alien Skin nno oluyimba nno oluli mu kutambula esayidi eno Nice Guy luli mu kutambulira ddala bulungi nnyo obeera nga tonaba luwulirizako ate osobola okumunoonyerezako mwana mulenzi munnange ate omuyimbi Alien Skin wali ne kiba nga kisobola okutambulira ddala bulungi nnyo. Bweti bwe nkoze era nga bwe mukyekinzeko ngenda kusaba vidiyo gimpe like obeera nga tonaba ku subscribinga nakyo okikole munnange ate kibe nga kitambulira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo katono nnyo bwenti.